waliwo okumagamaga mu swala na maaso nga maaso gokaliga muvinga nga bode n'omutwe bisigale mu kifo kimu n'akasuka eno eriiso nali kasuka eno n'ateeka n'astretching eri naddala balina omululu gwa ssente ayakulabaka n'akeetano ke bakasuse bali abazikuŋŋanya bagataddebwa kanula eriiso bwati nalengera akeetaano takajjaako liiso abe gyekalaze Allah atusaasire ya Rabbi kati newabirawo okumaga amaga nga n'omutwe gukyuka okusooka kwa maaso gokka okwokubiri kwa mutwe okwokusatu ne bode ne moving ebyegabyega ne biva mu kibula ezo emaga amaga zirimeka satu naye eya bode okuva mu kibula kitte sala naagira ati kubanga situation ensingo neggwayo kakana nebino nebimukola ki ebimuvinga ekyo kitte sala kubanga ova ebode bivudde mu kibula ate okumagamaga kw'omutwe n'amaaso kugikendeeza okw'amaaso kwe kugikendeeza akatini al-iltifati bisala kiri haramu nabbi yaziyiza okumagamaga mu sala kubanga khushuu obwetowaze n'obutebenkevu bivaawo emaga amaga esatu ey'okukyusa bode eyeteswala kubanga bode erina kubanga efeesinze mu kibula ate ogisiseeyo namu.